Yes, mukasira kantwekede kyatwese olwaliro. Oba nangamba vjjunior instructions nga bulijjo ko bizisiga gyaffe bulambalamba. Kulwa Wilkin Property Services, King's Possibility Uganda Limited, Samona Beauty Products, SPK International Computer Accessories, Yusuf Phone Spares, Universal Pictures, bakutusiako sema gye twolekedde. American Girl, follow your inner star. Kasiyeba kano is a dedication to my lovely baby girl. Wish and go love namatovu. Nga bagamba Deborah Martin Chase Productions. Wamone vjjunior Productions bakutusizaako cinema. Bakayise Makena Shoots for the Stars. An American Girl. Nibaja bagamba Jed Pitt John. Pozingo gaseko naitwa Keris Dose. Bebakulembedde abazanyi bakawungeziko olwaliro. Wabula sa penlajo. Pozingo gaseko naitwa Catherine Rigby. Tibakabuzeemu. Ian Zalingi ne agenda kabaamu nnyo kwanjula nga bagamba ni Avadrosi bona bagenda kubeera mu sinema. Wabula Masia Rossi, Liziranga, Mpozi Stefan Gorin ne Jim Haba bebanoonya abazanyi ba sinema. Gambye tuli kwanjula. Ne bajja bagamba Julian Jordan yagezaako okwekanyinguliko gye bateeka mu sinema. Wabula Christopher Latz ne Timothy Mike Wine bebakola ku bya Scores njagala olabe. Ne bajja bagamba Paul Millspang yakagatagata n'akawasaawe mu n'ekitundu. Wabula mu kutandika tutandikidde mu studio ya gymnastic. Kino kye bayita artistic gymnastic. Manyi zirimu ebika era nga gyawukana. Ino bagiyita artistic gymnastic we bakozesa flow, ne bakozesa beam, ne bakozesa badge. Pozingo gasseeko ne biyitibwa voice. Waliwo ekiyitibwa sport acrobatics gymnastic. Bano ababeera bepangapanga. Pozingo gateyitibwa rhythmic. Waliwo eyitibwa rhythmic gymnastic. Mwe bakozesa obuwuzi. Pozingo gasseeko n'okukola obujogoli obulalala. Wabula bano be tutandise nabo bali ku kye bayita artistic gymnastic. Bato nga bagamba Ellen L. Brothers Pozingo gatayitibwa Jessica Otori ne Amy Radini basizya ku butabo bwa America Sinova obwa Makena Stories. Vince Masiero nabeera director okotiko muto yayitawo paka erudda kyava jage kyeko okumaliriza. Waliwo na mukadde ya fashion Katonda watu naye ate waliwo akwatiddwa ennaku. Ati kibadde kisya coach. About this before. Kino twakyogeddeko Makena. Getting into your dismount are too advanced. They're not consistent. Yamugamba nti sayo gyoyagala okozesa You need to ey'okubuka mu bbanga n'ogezaako okwekyusa nga emikono gizinze. Awesome. Eri tu advice toteekeddwa gikola. I know. Nkimanyi. Just want to impress the judges at the Wabula njagala gezaako sanyusa bajjajezi ku qualifiers. competitive team. Njagala ndisingezeko otula competitive team. Make it to the Honey, Olympics. this Sobole otuuka mu Olympics. remember, you have a Kino si kya Olympics. 3 months. Okyalina qualifying meet ya myezi 3 maaso. You gotta be patient. Olina gezaako kubeera mugumiikiriza. Oh. Osyegera. Ojja sobola gezaako otuukiriza kyonna. The judges are going to be blown away without. Nze nkiwa bajjaji bagenda ssanyuka ne wonoba tokozaako. Osyegera. Waliwo akayitibwa ka backhand spring. Kabadde akola. Sure. Mugambye essebo kali way too advanced for you. Syagala okesibeko ojja funa obuzibu bwa bwereere. Mukazi wattu yajja ebbali. Alina munywanyi we. Genda okozesa amaaso kyava alengera. All your backhands bring dismounts. Backhand spring yo ngirabye. Ebadde so awesome. They're the second best gymnast. Kyekikufuula second best ku gymnastic team eno. Second in Second best. Ati of course nze namba emu. 2016. Rio Kubamu akafaananyi mu 2016 podium with tuli mu Olympics. next to me. Nyimiridde ku podium. Bampadde gold. Hello? Goyambadde bronze. It's reality calling. I'm gonna be up there wearing my gold. Nze ngenda kubaayo nga nyambadde gold nnyabo leka naawe. So what do you think of the new girl? Kale kwe kiki olowooza ku mwalo omupya? Oyogera ku Ciara. She seems nice. Nze tandabikira kubeera wa tabu. Way. Anyiiza. She gets straight A's. Bagamba nti mu bigezo seba afuna straight A's. Addition there. Kiba kigezo wetalina makulu wane naate. To worry about though, Naye omuntu gwe tulina okweraliikirira us gymnasts.
yayitibwa Magani okuva mu performance plus gymnastic. Awesome. Bangambye wakabi Whatever. naye kyonna Her or anyone else. nze siina gwe ntya teri agenda kunnemesa kukwata kifo kyange kisooka. For the competitive team, we need to make sure that they pick up. Bagamba nti ku qualifying kwaba abagenda ku competitive team balonda abantu basatu. Are you Tulina okakasa mu at least ffe babiri kwe tuli. 3? Simanyi otya okubeera namba 2. Nedda naawe. Coach Isabel keeps saying that I have to stick to the Kochi Isabel buli kaseera ngamba mbu simanyi mbeere ku biri ebikadde. gymnastics. Tayagala ngezeeko okukola kyakabi. Please, you can Leka naawe do anything. osobola okukola kyonna. Okisegeera. Onagera okuza amaaso kyava alengera nnyoko we. Get back to work or my mom. Twandibadde tugenda ku fulo kuba maama ye ajja tandika okumbogolera mukimanyi mu kifo kyogenda maaso n'okukajjuza. Ready to fly. Wama tumulageko. Are you ready to fly nti butereevu? Ready. Akamu kayitibwa tulin. Bwe batyo baayitawo. Kala kayitibwa kamakena. Kagendo nga bamaliriza buli kimu kyonna. McKenna, guess what? I did cheer. Makena alina busisa bwe bulongo. That's awesome, Macy. Bwakwata ekubo ne bujja They're best. musiikani. Buze ne jjajja waabwe omukazi. Okay, let's go, Grandma. Kale ndowooza tukwate ekubo tugende ejjajja. Honey, Gwe you need to work on your floor routine. olina ogenda maaso n'okwasaganya floor routines zo. Help if you didn't goof around so much during Kijja kuba kiyamba singa tugenda maaso nakwasama nakwogera. Anti onoonsonyiwa. important. If you don't make it to the regional competitive team, you will never get a chance to become an elite gymnast. Like Yamugamba singa tokwata kubo gezaako tuuka. No, I'll Ku regionals singa toyitamu ku regionals bulungi. Kiba kitegeeza tojja tuuka competitive team. Tojja fuuka leading gymnastic nga sister wa at least bwe yali akikoze. Anti weeraba. Ebiseera ebisinga mama wako bambi akasindiikiriza. Nekikakwasa n'obusungu. Saddest faces you have ever seen. Tuli mu Seattle. Sad each other. Nagambye bakayise Makena shoots for the stars. vjjunior productions nga bulijjo. I was able to secure a primo campsite. Bana inasobodde ogezaako okufuna akafuwe tugenda okampinga olwaliiro. Tell Tulane it's going to be the first weekend in June. Gamba Tuleni Camping trip without her. got it. nti yegenda okubeera trip yaffe esooka mu Juni nga tetuli naye. Hey, there was a line out the door all morning. Stop giving all your Lekera ogenda maaso n'okuliisa embwa enkoko yomwe. Mbalaba. Bwafaaseko. Anyway, you know Ah. guitar player I hired for music. Omanyi gita player gwe nafunye okunkubira omuziki obuli lwakubiri ku kilabu yange ku kafe yange. You know what? It's not too Yankyakalanyiza. I can call- Lwaki tewayise nze? later. We can get a quick. Osobola ogezaako oyita bannange bwe twateranga okuba enguliko mu kolegi. But your grunge Omuziki gwo band would probably just scare my customers. gujja gezaako tiisa bakasitoma bange mu butuufu. Come on. Leka naawe. Here can resist. Tewali wano asobola gaana gita yange. Hey. Bana mukwate ku matu kitamu agenda baabya. That was great. Tokikona. Monday street. Muzeeyi. Then came the weakest day of the week. Bakwata muli beetegefu. Kiki? Tuesday. Dad, you know. Ebiseera ebisinga bakeerozanyisa obwana bwabwe. Katonda watu. A high school principal who rocks. Weetaaga kubeera high school principal kwega You guys are kubeera waakabi. Naye mukimanyi nti muli weyadi. Maisie, Mara, why don't you go play in your room? Baasooka ne bagobawo abalongo. Come on, let's go. Okay, just go play. Kati weetaaga osooka okwogeramu ne Makena. Okay. Mwalaabwe omukulu. Kakati mukwano. Ensonga enkulu eri nti Your mother and I got an email from your teacher, Mr. Wu, today. nze ne maama wo twafunye email okuva eri musomesa wayitibwa Mr. Wu. that French fry to the class. Bw'aba ayogera ku ky'okuliisa akapeti kange munange. Not about that. Ase ekyo. About you falling behind in your schoolwork. Bagamba nti mu by'okusoma toli bulungi. Eki Mr. Wu has noticed you having Mr. Wu akirabye turning your assignments in on time. nti ofuna obuzibu ogeza kutwala zo mu budde. Kuba ekyandibadde nga homework gwe bamuwa. 4 days a week. No, Katwasizeewo tukufunye tuta at least agezeeko okusomesa ennaku nnya mu weeki. We think gymnastics has taken up too much of your time. Gymnastic kirabika etutta obudde bwo bungi. right now. I mean, first we have Bannange demonstration when we show all you guys are mu kusooka tugenda kukola kye bayita demonstration tusooke tulaga abazadde rutiini zaffe. for the regional team. Then tugende tulina qualifying for the regional team. I can do better in school. Naye ate nsobola osoma obulungi mu kirasi. Nsobola osoma obulungi mu kirasi then nenkwasaganya ne gymnastic. Tomorrow, and I'll study really hard for it. Kati waliwo science quiz gye tugenda okukola. Ngenda soma nnyo nga bwe kisoboka temungoba bannange. All right, Kale the quiz goes. kasooke tulabe quiz bw'eneeba etambudde wabula jjukira
ati singangwa boterefu mugenda kuleta tutor nsuubiza ngenda tobanga bwensobola tuwadde erudda mukazi watubambi yeegomba okubeera ku ttiimu ekiikirira Amerika naddala yandiyagadde Olympics wa 2016 anaagenda otuuka wa racing agenda yajja ebbali agezeeko ssoma ebitabo You can have a treat. alina wano kadikito I wish I were a hamster. ngamba kale singa ninga gwe digito By your grades. toyina bazadde bo bayinza kwerekera ku grades ez'okusoma Your gymnastics whenever. osobola okukola gymnastics okwegawa weeyagalidde tewali akuteganya kale weesiimye digito kali yakwate kuba gy'asoma ebitabo Closes the nucleus. alina obuzibu Contents from the cytoplasm. mukazi wattu bw'asoma asobola okugezaako soma wabula nga tebiyingira mutwe kyekizibu ekiriwo kali yeebuuza bino byesoma sibitegeera bitegeera kwate kuba asobola okwolekera ku ssomero n'essomero wasomera ne kana kayitibwa Catherine bayitawo kwe kujja batule mu kirasi oli ayitibwa Mr. Wu kagenda okuzza amaaso okwekanya olwayo balina science quiz banange Are you guys nervous? simanyi mwe mufunyeemu okutya ku quiz leka naawe Nervous. nze ndi okay I think the reading is sometimes a little confusing. mwe temulowooza nti ebyokusoma bikyankalanyaamu Sierra gets straight. siyala gwobuuza yafuna straight A's Fine. wamatoto ojja kubeera fine I was freaking out anyway. ye lwaki mbadde ntya nja kubeera fine lwaki mba ntya Everyone, aya started. okay All studied very hard. nkiwa mwenna mwasobodde ogezaako ssoma ennyo ebitabo nga babasimba pepa Good luck. mbaagaliza mukisa balina okukola ka science quiz babawadde eddakiika 3 yasooka n'atunula abasigadde bakwasaganya embeera kakaino mukazi wattu okusoma takirina mbuzi wabula to understanding that's the problem Animal cells? True or false? katonda wange Nucleus? Nucleus? bituseewo bya objectives Tiny pieces of it. Thing used to study small objects. See and measure. Specialized cells do very specific jobs. Specialized yagezaako nga bw'asoma wabula nga bimusobedde tabitegeera terms that Robert hooks on pieces of yagezaako fokasinga procedure. byonna abisoma yeebuuza oba kino Clear oba kiri closes the oba kino site. katonda wattu kyokka eddakiika zigwayo kyabasooka zaako amasi wali siyala kano bagamba sebo kafuna straight A's kagezi okukamala n'atunulira abasigadde ala yagamba wa kati yatandika koppa oli wasaza naye wasaza Kenna, bamuyita makena can I see you for a moment? gwe sooka ojje twogeremu eddakiika nga 2 Stand it. It's so not sikitegeera cheat. gwe sikulabangako ng'okoppa Like, I couldn't remember anything I was reading. nze natuuse mu bintu nga sirina kyenzijukira ku bye nasomye go ge mazima sijja balimba It's time. bazadde be Mr. Wu had to give you a 0 on the quiz. misawo okimanyi nti yasazewo akuwa 0 Yeah. okakasambuye Problem with reading comprehension. yagamba yakizuudde mbu olina obuzibu n'okugenda maaso okusoma mu comprehension School teacher, I used to see it all the time. kino nange nakirabanga mu masomero ebiseera ebisinga Fourth graders deal with this. There's even a name for it. bagamba 4th grade balina engeri gye bakwasaganya nakyo kirina n'erinnya Well, you know how to. slope Now it's all about understanding what you're reading. ekirungi nti omanyi okusoma wabula ekizibu ekiriwo okutegeera by'osoma Computer right now. I have so much. tugenda kufunira tuta kono nedda Well, yes, gymnastics. Making the regional team is the most important. okubeera ku regional team kyekitu kati kyenjagala ofukasingako banaye kyekirungi Because here's the deal. ensonga eri bweti No tutor, ewatali tuta gymnastics. teri gymnastics Work has to come first. tuta yasooka education yesooka then olyoka ofukasinga ku ebyo yagamba tufudde yabagamba kale Thanks. wamugaye singa tokkiriza tuta Discuss your punishment for cheating later. kati ebyokopa tujja byogerako ekibonerezo kye tunaakuwa oluvannyuma okay kakayina obudde bwetolola njagala olabe twakwaleko bwe ntudda ku ssomero bamugamba jasika ne tuta we yajja ebbali mu library McKenna? waliwo omuto eyali atudde ebbali kyava muyita makena
kati agenda okuzza amaaso mukazi wattu ali kagali kabalema yamuyita So, kati tutor, yegwe tuta wange Have a seat. soko tule bali See, I've already done. ndowooza okyanze namaze dde otuula I call him lightning. ono muyita lightening cool. si mubi I like the color. kala zoyambadde njagadde So, I guess you've been having some reading problems. kati bangambye nti olinamu obuzibu okusoma I really don't see how I could. I mean, I used to love to read. nze nayagalanga okusoma wateranga okwagala osoma I don't know, it's boring. And kimanyi bibowa I'm really busy with gymnastics. manye ennaku zino mbadde busy ne gymnastics Well, kati abaali wano Studying with genda okuzza amaaso kyava alengera siyala kano kagezi yali akanvaali nga alaba bijja mumuswaza ono kyava amunoonya kumbe ye alengedde munne bw'asoma naye mu kirasi alabye ddala singa atimanya mbu alina tuta bijja mumuswaza yali abuli kava ono asegedde kirabika yeekweka omu ku banne basoma nabo mu kirasi okay sorry, ononsonyiwa my pencil. manyi penso yange ebadde egudde I'm already gonna be late for gymnastics. ngenda kubeera kikeezi mu gymnastic Can we start? tusobola otandikirawo tufunze ekintu kino this, so let's make the most of our time. ati kale tulina eddakiika ntono That's okay with your pencil. penso yo bwebanga eryoke kuba ndabanga okay So let's work on this today. You said you had. tutandikire ku kino olwaleero I guess. Okay. Here you go. n'amusimba asome nga ekirungi tomanyi osoma kati twakwatikuba etudda mu gymnastic For you. kubi tuli tuddawa You mean, where was I? kikyotegeeza We mbaddewa always get smoothies before practice on Wednesday. okimanyi nti ebiseera ebisinga tusooka gezaako okufuna mood before nga tetunabagenda ku practice serious practice tubeerawo ffenna katuli ntekamutegeera jakikeereza ennaku zino Are you psyched for the demonstration this weekend? I can't wait to oli mwetegefu ogezaako okubanga weesettinga for demonstration weekend eno My mom, bagenda sooka bakole demonstration eri bazadde baabwe she says I've been goofing off. mama nga agambye ndabika siri siriasi It's just a demonstration. bwesimanyi mbeera mu kusaagiriza buli kaseera gera okuzza amaaso siyera tamanyi lwaki siyera omutiisaamu nnyo kikyategwe No, I'm just, oli bulungi super thirsty. jasinga bw'omanyi kansooke naabeko tuli ntekyategeera munywanyi we makena yewunya ekimuliko The dog would have to go back to its own. kali yadde agezeeko soma I insist, even though Julie wants. okusoma akwata kisooka yasomera ddala bulungi nnyo So sweet. wabula obuzibu kutegeera byasoma kwega asoma bifulayinga bufulayinzi nga bimuyitako Belong dog. biyita ku mutwe gwe tebiyingira mu mutwe I didn't reach for the dog. oba aba alowooza ki oba aba alowooza gymnastic saabina naye nga byasoma mukazi wattu bifulayinga bufulayinzi ebimuyita ku mutwe talina kyayingiza mu mutwe You read aloud really well. osomye bulungi nnyo How do you think that Julie feels at the ne kati olowooza juli awulira atya ku nkomekero ya buli kimu ku byembwa nga talina kyajjukira I don't remember. siina kyezijjukira I've got another idea. waliwo ekirowoozo ekya kyenfunyemu sokolindeko mugirayo obutabo But- obutabo bwamuwadde Books my 5-year-old sisters read. buno si obusomebwa basisa bange ab'emyaka 5 gwe bondetedde ntandika okusoma onfudde mwana muto McKenna, makeda sometimes we just have to go back to the basics. ebiseera ebisinga kibanga kuddayo ku basics No? Don't you ever do that in gymnastics? mu gymnastic mwe temukikola I'm just like my coach, and naye mutuufu gwe olinga koki wange naawe six. ngenze ngenda nakubeera kikeerezi I think I need to get another tutor. kirabika nja kwetaaga tuuta omulala gwe tojja kusobola kunsomesa yamugamba kale That's your choice. bw'obanga kyosazeewo sikulinaako mbwa gwasazeewo You can find another tutor who's ngenda gamba misa akufunye tuuta omulala gwolaba akugwana kati basooka ne baleeta ono baleese yahaya kuva mu inki yamusimba busimbi katawo ye n'ateeka enguliko ku matu tomunyumiza Go. ono baleese wini mukambwe muzibu Sorry. aba tanaba kulowooza be nga kivuze kati baleeta lunadi okuva mu cutex yafuluta bufulusi musajja tomunyumiza katakiro katenaate ono yaga atufudde Learn. Go. ono tamuganya na kulowooza kyokka onaamulebesejja oli afuluuta Go. bannange What is the setting of the story? Go.
slow. Oli ayisyewo agudde ki wabula otwotumukute teyavaayo na wansi Ever. nemwe batuuta bakyasiza okubeera ab'ettabu There's Josie. Josie. kiryaja nasikana Mr. Anna. And, Mr. Wamuga ati waliyo Jozi kono Jozi ampisanga mwana muto And Josie is a great one. nze kubulya mbatuuta bonna Jozi yasinga. Okay. and good luck on your gymnastics demonstration. Nkwagaliza mukisa ku gymnastic demonstration yo. Okay. Welcome, everyone. The shooting star gymnasts and I are so Shooting star gymnastic a little bit today. bwegaseko nange kochi wabo lwali tulina kitwagala obalaga Our girls will be trying out, along with all the other gymnastic clubs in the kubanga betegekera regional competitive team. Now, okubanga bagezaako qualifying otuuka ku competitive team let's get on with it. wabula bajja kuba bakompitinga ne gymnastics endala houses endala okuva ebbali neyitibwa shooting star kati balina osooka okulaga kye balinawo. Ono yayitibwa Siara wabula musufu Katonda wattu. Awo si wabi ne kayitawo wewe At least you didn't fall this. alisi tekagudde ku mulundi guno kiki naawe oli takamatya tuleni kati kasiya katuleni maama awuli obusungu alabira ddala muwala we ku furo alembegera ekiteetaagisa ne bamusimba obugalo kyava jja yuno bakyali ku furo n'asooka akoona yeetaaga fitness ne stamina. Obugalo yajja njagala olabe laba balansi mu bbanga Katonda wattu. Kyakoze si kibi kalina omukazi wattu yagenda wabula yeekakensa mu kikwagano ekiyitibwa bba Stick oba biimu. team. Njagala ostickinge ku routine entuufu tukola kye bayita back and spring nja kufuna obuzibu bwa bwereere. Yakwate kubo najja ku biimu kino kye bayita biimu nakwoleseza ku biimu yuyo wabula naye biimu agyewulira agyekakasa mbu ya buli kimu kyonna akikola with confidence. Wow. Katonda watu. Confidence yoka muganda wange bano beekera okwegera balowooza oba agenda gwa yalina okukola akasemba kuvaako wabula yagala nnyo oteekamu akaba expert yaza amaaso kochi yamugambye tokikola ekyo ekintu olina ogezaako okubanga opracticinga okubeera ddala perfect tokola rutini gyotasobola. Yajja kyava akyuka kisinga okwasina ku yalandinga bubi Katonda watu koshi yabadde amugaana mukazi watu bambi kyebaka yafuna obuzibu kugulu Makena. I'm sorry, Coach. Nosonyiwa kochi munange. You're all right. Let's get some ice. Musoke mufuna ice tumuteekeko. Gabiddewo nosonyiwa kochi. Kochi yamuganya okola kye bayita back and spring. Wabula akikoze. Kale si bamuteekako kiseminti. Yajja. Let's get your foot up. Kumusaba asooka atulire erudda. Here you go, honey.
How about some ice cream? Lwaki tetufuna ka ice cream? Cream can't help a broken ankle. Tekasobola gezaako kujjanjaba kakongovule. Kovule kanuusi. Makena. Isabel warned you not. Kochiwo Isabel yakulaba atutandika ate kumubogolera. 8 weeks in a cast. It's not the end. Wama weeks 8 ng'oli ku kisementi. 8 weeks means that my cast comes off 3 weeks before the qualifying. Yagamba weeks 8 kiba kitegeeza. You can start exercising. Kisementi bagenda kinzijjako nga tubuzayo weeks 3 qualifying competitive team. Inengenda mu Olympics omwaka gwa 2016. Which is more important? Kati kyogenda okukola focusinga ku bitabo. Right. Si bwe kiri. Whatever. Kyonna sifuddeyo. Mukyebika kye mwagala. Hannah. Makena naawe. Makena. You guys are probably glad this happened. So I have nothing to do but study. You don't mean that. Toyogera bw'oti ate. McKenna! Makena. Omusawo yagambye alina kijja nga bamaze kuyita weeks 8. Then baba babuzayo weeks 3. Okusobola okugezaako okulonda abagenda okubeera nga bakwalifyinga. Otuuka ku kiyitibwa competitive team. Eneeba egenda okiika mu Olympics wa 2016. Tuuke bali n'asooka atunulira ttiimu zino. Ulira obusungu. Kubanga bambi alabye ddala ekyoto kye kifudde. Ate singa tagenda ku Olympics wa 2016. Tandika okaaba. Kazi watu bambi. Twada ku ssomero. Makena. I was sorry to hear about your injury. Kyannako okusyako kyo kye nawulidde ebikwatagana ku njala eyo. Musaba akwate kuba agende mu maaso wali. Somesawo. He can meet you tomorrow in the library. Jozi yagambye agenda kusiika n'enkya mu library mutandike tutingo wammwe. Kyava amagama go bati wali awulidde. N'agamba ye. Aya. Kakwano ke tekamutegeera. What was that all about? Ekyo kibadde kuki? Ekya. Leave class a little early tomorrow. Ati ngenda kuva mu kirasi enkya bwangu. Physical therapy. Ngenda ku physical therapy. Therapy in a cast? Physical therapy nguliko kiseminti. Kikola kiti ekyo. Emunayi nkugamba eki. Tega mugamba nti agenda kuba asomesebwa kuba alaba kijja muswaza. Kati yagambye musimanya agenda ku physical therapy. Ono n'amubuuza physical therapy nguliko ekiseminti. Kiba kigenda kukola kitya. Kati yajja mu studio. Tunulira banne nga bali perfect n'agamba kwe. Daba abaana. Waliwo oli ayitibwa Siara. Kati ono tamutegeera. Gera okuzza amaaso ng'agenda. Najja nga amufaako emabega. Yagala kulaba ki kyagenda okukola. Kati abali wano n'awulira omuziki. Yakyama. N'akwata ekkubo kyava ajja erudda. Wulidde engeri y'omuziki. Where are you going? Kati atulaga ludda weeyo. Wow. Kino kye bayita rhythmic gymnastic kye mbadde mbagamba. Kati waliyo abali ku rhythmic gymnastic. Baabo. Katulawo kibanyi mbadde simanyi nti bano gye bali. Abo babeera ku muziki. Katonda watu. Nesebo nabo babeera fwiti. That's awesome. Mbutuufu kino kika. First before. Kino kisuufu sijja kulimba. I never should have quit dance. I could totally rock that move. Naye singa mbalimu nze nandibadde wakabi. Ebyo mbisobola. Kira mugezi bwoti. I would be great at that. Better not let your mom see you goofing off. Anti munaye awo toli mubi naye atitokiriza maama okulaba.
Hey, you're lucky you don't have to be in practice today. oli wa mukisa gwe togera kubeera mu practice olwaliro. She's like, I'm going to have a slumber party for the whole... Sirena ali eriye wana musimanyi agenda kola siramba pate ya tiimu yonna. Can I say one little thing about her without you jumping Naye si mubi. and her? Sisobola mwogerako kibi gwe nga tomudifendinze. Your new best friend. Simanyi wamufudde seeyawo. And what's your deal with Sierra and... Ye Sierra yakola ki? It's just... You must be hanging out with somebody else because I don't even know where you are. Ennaku zo sikutegeera gwe wanteekeddwa kubeera na muntu lwa sikyakutegeera simanyi wa gy'obeera. Seconds, okay? Buli gye mbeera tuli sigamba. Lots of extra pressure on me right now. Like what? Lwaki onteekako extra pressure? Nga ki? You know, Manyi. with my foot and stuff. Right. Whatever. Kale, Later. tujja kuddamu tulabagane dda. Kamugambye sikyakutegeera. Ojja kikeerezi ku practice obeerawo kati tokyalaba nnyo otambula butambuzi n'ogenda. Kasi watu alina ennaku ye. Watu yakwate kuba n'asimira asobola okugezaako okweyongerayo. Okay, there you go. Triple espresso. I'd be up all night. Hey, could you take this phone? Oh, there's my daughter. Kwati kuba n'ayitirako ewa maama we. Ku kafe ewa maama we. Watundira kacaayi. Maama yajja. Eno yali surprise y'amaanyi yali tasuubira muwala we kujja wano essaawa zino. Able to sit down since this morning. Anti munaye kano ke kadakiika kenfunye otulakwasa okuva ku makya. Naawe butakadulaba nno asigaddeko. There's something here? Nnyina ke nnina wano. You would tell me, right? Osobola okumbulira singa manyina ke nakono butereevu. Kale nnyavu. Hey, did I get it? Baagala kawala kaabwe nga bw'okiwulira. It's right. I was thinking of bucking the system and ordering from Antonio's. What do you think? Yamugamba nti ku pizza night mbadde njagala list tugezeko tumiza wa Antonio's. Mugamba kimu sifaayo kyonna. Simanyi olimu omusujja. Usually filled with opinions about where we order. Ebiseera bisinga gye tutumiza ebyokulya ofaayo nnyo. Just stressing Agamba nti kati alina stress y'amaanyi. again. And that's a bad thing? I don't know. I mean, Josie treats me like a baby. Ngenda kuddamu osoma ne jazzy nateera. For you, Kyava mbuuza ekyo kibi. Olwa nsonga mpisanga mwana. filled, hard-charging little girl. Tofaayo munnange. You were even born, say it with me, Kino njagala tukyogere ffenna. Wazaalibwa wabulayo wiikisi 2. out there and take on the world. Wali mwetegefu okuvaayo okuwamba ensi. Now I can't seem to do anything right. We bituuse kasisi kirabika bikasiya ki kyasobola kukola. There is what? Having a tutor, Mom. It's embarrassing. Agamba nti agenda kuba asomesebwa awulira kimuswaza. No, nothing. It's just, Kiri nti no, honey, you and I are a lot alike. nze naawe tufaanagana nnyo Kamala. Lwaki? Lwakubanga Both feel like we should be able to handle everything. ffenna tuwulira nga abagamba nti tuteekeddwa okwasaganya buli kimu kyonna. And things sort of get off balance. Lwakubanga ebintu bigenda ne biva ku balansi. And the balance beam, if you lean a little too far to the right, Kiringa ng'oli ku balancing beam ebiseera bisinga bwe weesigama ku sayidi enkyamu ogwayo tebakigamba nti bakiŋŋamba. well, that's the point. Kati y'ensonga enkulu Life. You have kiri bwe kiti some balance nti mulamu olina okugezaako okakasa nti ebintu in bibalansinga. this coffee shop. Tugeze nga nze bwe nagulyawo ka coffee shop kano. You like coffee? Wali oyagala caayi? Yes, Kale nali njagala caayi. I needed to get some Wabula balance in my life. nali neetaaga lisingezeeko okubaako nga nkwasaganya ebintu ebimu mu bulamu bwange. Yay me! And also, I needed to be Nali there for you guys after school. neetaaga ngezeeko okubeerawo gye muli after school. Do it all on my own. Nfumbe emmere kweganga ndaba buli kimu kyonna nja kikwasaganya nga nze. Practice, be home. Batwale ku practice ntuuke eka mu budde nfumbe emmere. It was overwhelming. Byali bizibu. And your grandma came to... Naye ate jjajjaawo n'akwata ekkubo n'ajja gye ndi. Guess what? N'aŋŋamba ajja kunnyamba. I was embarrassed Muli nawulira nga nswadde. to admit I couldn't do it all on my own. Nga ssaagala kikkiriza mbu sisobola bikola nzekka. Grandma taught me something. Wabula jjajja yanjigiriza ekintu kimu. N'aŋŋamba eki. Nothing wrong with needing a little. Ku nsi ya Katonda teri kikyamu kukkiriza nti ekintu tokisobola. Bw'oba tokisobola ne bakuwa obuyambi tekiswaza. Yajja aseka ne Jozi nateera. Me again. Weebale kukkiriza kuddamu kusomesa nateera. You to come here and you do not want to be here, but can we at least
try to make the best of it. Nkimanyi toyagala kubeera wano. Wabula ngenda kusaba Lisa akasi akantu kakwese mu ngeri ennungi. Banene badda. Yagamba tufudde. Kyagala n'amuyamba busomesi naye tayagala ate baada mulaba nti asomesebwa. Ekyo kyokka owaayo ejja ntusome tugata kanzije nnyina ekitabo kye neerabidde eno mu masa. Ekitabo Makena ebitabo byonna tubiyina. Yadduka Misiri. Tayagala bulabe nti asomesebwa ekyo kyekisinga omunyiiza ekyo. Agenda okuza amaaso nga bajja n'atebera wano. Ate wali siyala. Tufudde. Jaddukira gye bali. Kyokka adduka n'ekisemiti kugulu. Ng'ogasyeko n'emiggo. Oh, I just need to find a book about oceans for science. Yafuna we yeekweka. Kiri yeekwese eno kirabika ate oli ajja eno. Abaagwa yakwata kadde ka faya. Yagamba kimu kantaasiza. Badde bantaayiza. Oh well. We'll have to try again Thursday. Ndowooza tujja kiddamu olw'okuno olulala. Again. What? Eki Look, I get it that you're embarrassed to have it. nkitegeera kwe kaba bikuswaza okuba nga akusomesa. So I hope Kumbe siyalaze. they. Yagamba tufudde bandabye bannayize enswadde. Cannot wait. Makena soko lindeko togenda. Kano kawulira nga keetaaga kwogera buko naye kubaako tekalimu nyakombwa. Twadde litoleni. Nakuze engeri gy'atalina siyaawe talina morale. Really love how hard you're working today, but why don't you go take a break now? Lwaki tosooka n'owummulamuko? My mom says my floor routine. Sisobola mama wange agamba nti fulo rutiini zange nkyamu nyina ozongeramu. Sister made it to the Olympic trials and not. Sista wange yasobola okugezako okugenda ku Olympic trials. And she broke her wrist. Kyekyo lwaki omukono gwamenyeka. There is such a thing as training too hard. Waliyo ekintu kye bagamba training too hard tegasa. Fun. Gwe kakana kolako ky'okozeeko kakano ojja kubeera fine. Tosindikiriza mbeera. Kati ono aba atudde ebbali siyala yajja. Makena. I just wanted to tell you something. Mbadde nyina kyenjagala okuyitiramu. I had a tutor too. Nze gwola nange nafunako tuta n'asomesa. Igwe You have straight A's, gw'ofuna straight A's. but I used to be really bad. Nze gwola bassebo nali simanyi mathematics. But now, math Naye is a kati lot easier. maathi kati yannyanguira nafuna ssebo kakensi eyanjigiriza. Please don't tell anyone. Bambi tobaako gw'ogamba. I mean, I know you have been in all this Kyentegeeza gwe kale oli wa kabi naye to know about mine. saagala muntu yenna amanye. Promise. Nkusuubiza. I understand. Era nsobola okitegeera siina gwe ngenda gamba. Kamugambye ssebo nange nafuna tuta. Saakera ku makya nga ndi mugezi. Nange bansomesa busomesa mathematics yali wa ttabu. Kumbe tolini alengedde. Mulabye nga kirabika siyawa siyala ennaku zino. Takyamufaako. Kali yakwateko bajja asome. You're right. Oli mutuufu. Mad that I had to be here and embarrassed to have a tutor, but Amazima ganyi ekyokubeera wano sikyagala era nga kinswaza okubeera ne tuta wabula kati nzize sigenda faayo. Figure that out. I'm ready to try things. Ndi mwetegefu alesi ngezeeko nga bwe kisoboka. I really need your help. Ninja ku obuyambi bwo. Oh. Wow. It's like a whole new McKenna. Yep. Bwe kutulya bwetinda byaddala kati oli Makena mupya. Let's get started. Kale tula wansi tutandike kati. Aya. Oh, Ah, should we read this one? kano kazike mba nsoma. Actually, that's Ako katabo kange. Are you into horses? Simanyi oyaganye efalaasi. kind of. I've Nkyagala sigana naye. wanted to ride, but Nayagala ozivuga naye nga bw'omanyi munaye ntambulira mu lightning. Boys can ride horses, can't they? Naye ate waliyo amasomero agasomesa abalimu efalaasi. but Nandiyagadde naye. quit changing the subject and let's get back to. Va ku mulamu ogwo tugende ku kyatuleesa ebyo bivueko. Bwe batyo bagenda mu maaso n'osoma ebitabo. Okay, let's try it again. Tutandike kino butonateera. Not the same Yasooka n'amuleetera ebitabo by'abaana abato. with Mary Jane Mukazi wattu abala nnaku rhythm. paka lwe banaamugyako ekisemiiti. We make sense when we Baabo. through that door. Who would have thought that we Ono mukazi wattu akyalina obuzibu ne front. shall bus to ride the train, but we get up at the Landing ekyamuwera ddala ttabu. we're pretty. Gymnastic Regional Qualifying Champions ya 2012. So turn it on and turn it up. Let's do what we do. Baamuleeta ebbali ku bba. When we're a team, we live our dreams.
ebiseera bisinga basomera wa maama mu kafe kasi akassanyu nnyo kwegamba kaseera kikkiriza mbu yeetaaga obuyambi agezeeko kubanga akwasaganya n'ebyokusoma buli kimu kyonna kyafuuka kyangu gyali ono alina obuzibu ne sama olwaleero yagituukiriza. Well, surely you must know, said the princess, that the queen watches over me. Yaddamu n'asoma buto nateera wabula sofa tannabakwasaganya kyakuyiga asoma n'asoma naye ng'awulira tebiyingira mutwe. Ono kati front agikuba kabisa takyalina buzibu bwonna baawo yabala naku zigenda zeetooloola dakika zigwayo bamusaba akwate kuba agende kimanyi aba agenda ku tuting kati ku luno ono yagamba kulabika osaaga si yalimu olwamatyomacyo yasalawo kati amugoberere ngenda fuuka mbege 007 kati omukazi anjaya nnyo kati sikyamutege laba no tabu ngenda mugwako bugwi kyonna kyakola ngenda mugwako afuuse 007 ayisaawo okay yamwetegekedde afuluma kirasi nga stade tezinaba kugwa abaalaga eno waliyo abasomesi agamba tufudde omugezi oyitawa engeri gyali mu gymnastic yekwata waggulu ssebo laba komando komando yekutte waggulu n'avaayo aya. The truth is, mazima gali nti really improving. You're doing great. webituuse kati otandise okuimprovinga ayingidde tagenda kundaba olowooza nkoze ntya kale amusikanye mu library mpisewa waliwo yali ayisawo katolo k'ebitabo yayitirawo musama yuno 007 afuuse 007 n'atema aliwa ono nnyina omukwata Start with this one. kati ngenda kusaba otandike ne kano You want to try that? ayagala amugweko amusurprise nga amubuuze gwe ebitabo bigudde awo n'asooka atema yatemawo nasama suit bakataki kiki ekyo kono nkugambe ki I almost jumped out of lightning. kati anve mu lightning osira ku bigudde Thank you. bimukazi So, kati nnyabo introduce me to your secret. togenda kunnyanjulira seyawo What are you doing here? gwokola ki wano The subject. tokyusa mulamwa You're totally busted. nkukutte Physical therapy? physical therapy To me. wannimba Sorry I lied, but onoosonyiwa okuba nga nakulimba you made a new group of friends. wafunye kati baseyaabwe Whatever your new friend's name is. She's bona ono simumanyi tutor. oyo si mukwano gwange tuta wange Am I- kale mukwano gwange ate tuta wange ansomesa You have a tutor? olina ne tuta Why didn't you tell lwaki tewaŋŋamba I was embarrassed. naye nali nswala Keep a secret. nze sobola kukweka kyama Not cool, McKenna. ekyo tekiri kulu makena tuli basera toyinza kunkweka kyama Have fun sitting on this. nyumirwa ng'otudde ku sidelines mu qualifying fe kubanga tugenda kuyitawo kanyiga katona yatandika okwejjusa. Only you would want to walk the dog while you're still on crutches. Cooper! Cooper, come on! At least I'm getting an arm workout. layisi buli kimu kyonna kisansi ogezaako okwasaganya obulungi And look, it's only 2 weeks from Thursday till that. wiikisi 2 ezisigaddeyo ku lwokuna bakugyeko ekisemi nti They can move it up earlier because tebasobola kijjako mangu enough time to practice for the qualifying. simanyi oba naasobola ogezaako okufuna akadde okwalifayinga Asked what oba okwetegekera qualifiers gas, which is 2 weeks from Thursday. bagenda kikujjako lwakuna 2 weeks from Thursday. ku lwokuna ye One day later. teri kwongeramu oba lwakutaano oba ddi ku lwakuna lwennyini nga bakijjako We need to talk about the family camping trip. njagala twogere ku family camping trip Dad, he has a conference that first week in June, but kitaawe yalowoozezaamu n'agamba nti agenda kuba ne conference next. kubanga twadde tuteeseza nga fasi joni Mom, naye ate wiikendi ejja not letting my cast keep me from camping. tofaayo kasi yange ekisemi nti tekigenda kunnemesa genda ku camping tujja genda Fine, you and Tulane can have your own tent. You do not have to share with the. ku luno tulini naawe mugenda kufuna tenti eyammwe temugenda No, I think Tulane might be busy that weekend. tulini agenda kubeera bize ku wiikendi gye tugenda ogenda ku camping nga family
ngenda kubeera busy. Okay. Can Josie come too? Wabula Josie asobola okujja. Hey, Great idea. ekyo kirowoozo si kibi. Hey, Josie mugamba you gye. guys are becoming friends. Yes, we are. Mwafuuka basseeyakono ye. Pretty cool, Mom. Ali cool. She's like the smartest person. Ate ye muntu omugezi gwe nali ndabye ku nsi ya Katonda. Night at my women in business meeting, maybe she and Josie's dad would want to come along. How does that sound? Sounds great. Yeah? Okay. Baabo. Hey. Are you sure you and Tulane are Okakasa gwe ne Tulini mulyoke. Abata namuddamu ate magujja ne musika. Mugamba kimu tulyoke. Kakaino mukasya kantwadde ebbali mu classes. Tulane. Tulini yanyinze Tulini. Tulane soko linde naawe. I talk to you. Mbadde njagala kwogera muko naawe. Ku kyaki? Lie to me again. Oyakakuddamu kunimba nateera. Our family camping trip got moved. Family camping trip yaffe baagyongeddeyoko. Even though we're in a fight, Newankubadde kali tuli mu kuyombagana. Zinandyagadde ojje. you're like a member of our family. Kuba kati wafuuka wa kika eri family yaffe. You come? Oyagala nzije? Of course. Josie and her parents are coming. Josie ne bazadde bayinza okujja. Awo sikyaze. Busy next weekend. Ngenda kubeera busy weekend ejja kasobiteekamu oyo siraawo simanyi Josie. Fine. Enough room in the tent for you anyways. Atujja sobola okubaawo nga toliiko bannange. Ngambe kasobitaddemu Josie awo mugende sigenda kujja. Twakwate kuba ntudde ebbali ku camping. It must be even harder for Josie. I feel bad for her. You know, how's she gonna go hiking with us? McKenna, did you forget you might have trouble hiking? Kino yali abuuza kitaawe. Ng'amugamba nti akwatibwa ennaku okulengera nga Josie mukazi wattu ali mu kagaali. Yeebuuza kati agenda atya ku hiking. Okuwalampa ensozi n'ebisigadde. N'amugamba nti olina kyeweerabidde nti naawe olinako ekiseminti ku gulugoloza onoowalampa otya. Yamufuniddeyo akagaali naye. Bajja. Wow. Wow. So, what do you think? Kasi ki kyolowooza? I think I'm gonna call mine Thunder. Ono ngenda muyita Thunder. It's gonna beat lightning. Thunder asobola okuwangula lightning. Lindako. You wanna race me? Oyagala kuresinga nange. Hey. To get to the waterfall gets the first s'more? Asooka otuuka ku waterfall yajja okubeera owakabi. Muzeeyi yagamba gye kambavuire. Kakaino Makena ayagala kuresinga ne Josie. Wabula Josie alina experience lwakyuka munnaye. Ye kubira ddala babeka abadde abeera kagaali nga basooka batika. Oli avuga akayitibwa lightning. Makena avuga akayitibwa Thunder. Kaka katumye Thunder ne basooka bakirira baabali. Nkulinda nkutwaliriza nno. You forgot one thing. Weerabidde ekintu kimu kyokka. Always comes after lightning. Bagamba Thunder comes after lightning. Kwegamba laddu yesooka okuba then ekibwatukira ekiyoka kijja oluvannyuma. Kati kasooke kulage kye bayita lightning. N'akavuga ono yakavuga nga wulya tekagenda. Gwe biri ebintu nga bizibu. Yatuka esyana awulira agakooyi. Beat you, girl. Nkuwangudde. Wow. Gwe. You officially kicked butt. Ddala mu butuufu oli muka. Well, I mean, I have had a lot of practice. Yamugamba nti lwa nsonga munaye mbadde ku practice. But Kye tunakimanyiira. who cares, no, right? Yaani afaayo. Kati gwe tunulya ekintu ekyo kikiyira. Wow. Wow. Yavaayo n'asooka akitunulira. Kikiyira nga kiyiika n'ebisigadde byonna. Katonda wange. Nga kisufu okamala. Wawawa. Hey, Josie, Josie. check this out. Sooka ojja olabe munnaaye. Abadde yeerabidde mu butava mu kagaali. Oh, don't feel weird. Saagala owulire bubi ate. I can see from here. Nsobola okulabira wano wendi. Badde ayagala gyekkaanye bulungi. It's pretty amazing, huh? Yeah, it is. I mean, you know, when I see something like that, Nze bwe ndaba ekintu ng'ekyo ebisa ebisinga. different. Bigamba siwuliranga bwanjawulo. You know, that waterfall is Kubanga kiyira oyo omulaba. than any of us, even the Ekyo ssebo ky'amaanyi n'okusinga abantu bonna abali ku nsi. Ne woba odduka misinde gitya n'obeera w'amaanyi otya kiyira oyo w'amaanyi. Abange! Muzeeyi abayita. So,
kati Double or nothing? oli mwetegefu tuddeyo It's on. nze sifuddeyo tuddeyo bwoba kyoyagala laba noono tuddeyo bwe batyo ne bayitawo bakwata ekkubo ko bawonateera kakaina akawungeezi laba no muzeeyi nakya yakwata ekkubo n'asooka afuluma tenti ye No, just letting you know. I'm already serious. bano bali mu kuwaya abaayi You got everything you need? mwafunye buli kimu kyona kye mwetaaga Good. Okay. butereevu I don't know what you two did simanyi mwe ababiri kye mwakoze kitammwe to make it. wabula musiikanye mu tenti nga yo basi naye ng'ali bw'ati afuluta olufuluta kiki lwakuno kate nange Good night, girls. Night, Miss. kale musule bulungi Good night. anti sula bulungi mu kya brooks aya Okay, I can't believe I ate 5 s'mores. sisobola kikiriza mundide busimosi butaano So, nothing beats a sweet taste of victory, and since I beat you twice, the victory was twice as sweet. katonda wattu Okay. bivueko ebyo I'll stop. Hey, I'm used to smack talk. Tulane and I do it all the time. When we're talking to each other, I mean. keri yagamba Biggest fight we've had. ebiseera ebisinga bingi byebakolanga ndi train Whatever. wabula kati bakyayogerezeganya Well- kyonna Maybe you could try and put yourself in oba osanga weeteeke mu ngato ze bambi today. And kati ng'olwaleero ovuze akagali k'abalema what it was like in n'osobola okumanya nze bwe mbeera nga ndi kagaali ako I know her mom pushes her a lot kimanyi kiri kimu kyokka nti maama wamusindikiriza nnyo mu byokkola during practice. that Ne? doesn't sound very fun. Yeah. ne ku practice se bamufuukira ejjike Mom is hard on her. Doesn't mean she has to take naye olwokuba maama wamusindikiriza amufuukire talina kiteeka ku nze talk about Tulane anymore. syagala tukome kwogera tulaini Tired anyway. kale Close my eyes. mbu tuufu nange njagala mbika amaaso gange engeri gye nakuwangudde emirundi ebiri What's a victory? Okay. kale Pillow fights. tulekerawo ebya pirofais tusooke twebake Right, McKenna? sula bulungi makena I open tonight. anti sula bulungi jozi During her short life, only one enkeera and that thing was the baddayo mu kusoma to be taken. wabula nateera kikyamuwa obuzibu India was very bad for children. And as soon as possible, they were sent away from it. kusoma ali perfect wabula obiteka mutwe wali tagali She had seen other children go away. wabula ku luno kati yatandika okugezaako perfectinga agenda owuli yakyasoma kyekiyingira Other children go away and had heard their fathers and mothers talk. fokasi kati eri ku mutwe She had known that she'd be a black buli kimu kyonna kakyasoma kiyingira mu mutwe her father's era asobola okugezaako bitegeera country had attracted her. She had been troubled by the thought that he could not stay with her. So, why Kati. she's being sent away? Because it's not healthy for her to stay lwaki aba asindikibwa eyo because of the weather there. kati asobola okugezaako osoma akatabo then namaani agaba analysis n'akunyonyola n'okunyonyola Because she won't be with her dad. So, what else do you think might happen? kati olowooza ki ekiyinza okuddamu otuukaawo But then she'll end up making new friends and having a new life in England. You got it. okitegedde kati I can't believe it. I got it. I sobola kikiriza mbu kati nsobodde osoma n'entegeera so much, Josie. I don't know how I could ever done. weebale nnyo jozi simanyi ngeri gyesobola gezaako kusasulako kino munnange In gymnastics, Tulane and I have this victory. gymnastic Here, let me show you. Okay, ready? You go. train nange tulina eno secret handshake And fist bump, fist bump. n'okoona bwoti kumbe ennyini yazze yamusika n'abagigabana agenda okuzza amaaso n'alengera train gamba tufudde yamuyitako buyisi teyamunyega katonda wange So, I've kati tell you something. waliwo kyembadde njagala okugamba Always wanted to ride horses. ojuya we nagamba nti buli kaseera nali njagala ovuga enfalaasi It's called Hearts and yasobodde ogezaako okwewandiisa waliwo akasomero akatendeka abalema Horses. kayitwa hats I know. I said kayitwa hats and horses actually.
You kind of inspired me. Okimanyi nti gwe wansikiriza mu kino Yeah, I mean, you're so fearless. kubanga oli fearless. And it's been really cool so far. Kibadde cool. My trainer thinks that I'm ready to move from a pony Trainer wange yangambye kati ni mwetegefu va kaponi then ngende ku falaasi enkulu. come for moral support. Kati mbadde nja kwetaaga list lwe naavuga efalaasi enkulu oba eyo nga neetaaga moral support olowooza ki ku lwokuna kati agenda okubalamu lindako This Thursday? ku lwokuna luno That's when I'm getting my cat. lwe bagenda okuzijjako ekiseminti. Oh, Okay, well, maybe you could move it oba osanga osobola ogezaako kyongerayoko to me if you could be there. nkusaba bambi obere at least Maybe. oba osanga naye No, I really can't. sisobola kyongerayo. Petition coming up. I need all. Nina competition yejja nina ogezaako setolinga nina ofokasinga kiseminti njagala bakijjeko I get it. kale nkitegeera Don't be upset. saagala onyiga ejjozi This is a big deal for me. njagala okimanye mbu kiro kikulu gyendi I can finally do gymnastics again. oluvannyuma kati ngenda kuddamu ngende mu gymnastics nateera kyekintu kyekyasiiza okwagala mu bulamu bwange And I'm not a part of kakyogamba siri part of your life a fake friend. bulinga agamba ndi fake friend Not what I said. si kye ŋŋambye Understand how hard it's been for me being kyenjagala ogezeeko otegeera kibadde kizibu gye ndi otuula mu kifo kino okubeerawo buli kaseera nga nfokakinga kusoma Believe me, I understand what. nkitegeera kyogaba oyogera ate bw'otyo I mean it like It's that. fine. si kitegeeza bwe nti kono kiri fine kali Go. badde amusaba nga munywanyi we kuba naye agezezaako okubeerawo ku lwako kamuyita jozi More for tutoring? enkya tunajja okusoma nedda enkya tetugenda kujja yakyuka I think we're done with tutoring. nze ndowooza ebyokusoma kati biwedde If you've gotten the hang of reading, oludde kati ebyo tosobola obisoma n'obitegeera you don't need me anymore. tokyanneetaaga kyekibadde ekikulu Okay. kati ebisigadde ojja sobola obikola weka naye nga kimulumi yandiyagadde kabeewo oludde akagambye Your next math quiz. ikamu inspiring ogezaako okubanga asobola okwewandiisa okuddamu ovuga enfalaasi oba okuvuga enfalaasi Travel me like a. ng'ekintu kyasinga okwagala okukamala. This is a list of book titles. You can choose any one of these to read. And next month, on the 15th, you're going to give an oral report demonstrating your kaakali mu kaseera kano babasimba titles moral. z'obutabo bwe bagenda osoma. The 15th? That's the day after the qualifying. 15 tujja kuba twakamala ogezaako okugenda mu qualifyings. There's no possible way I can do it. It's gonna be okay. kigenda kubeera okay. Kerera basigaza time ntono already alina weeks 3 alina practice nga focus yeyo ne ino kubeera ku practice. Kyokka the same time alina osoma akatabo ke bamuwadde nga babagambye nga 15 balina ogezaako kawaako report. Yagamba tufudde kati genda kukola ntya tuwadde eri nakyala yakwata ekubo najja erudda yatandise n'ogezaako ofuna kati ku makisi ezitegeerekeka enkya lwe balina omugyako ekiseminti ninokuza amaaso n'alaba ekifaananyi kye nga alina ejjozi. Jozi yamusabye n'amugamba jangu. Yali yeewandiisa mu kiyitibwa Hearts and Horses. Kwegaba bayigiriza abali mu vuga enfalaasi. Naku zino abadde avugira kaponi oba bufalaasi buno buto. Kakati enkya agenda kugibwa kato then ateekebwe ku nnene oba enkulu. Naye nga amusabye n'amugamba mbadde nsaba lisi ogezeeyo mpe ku mulaalo. Oba eyo. You are really improving. You're doing great. Mukazi waffe yadde bali n'asituka abirowooza. Wabula ku lwokuna lwalina okugyako ekiseminti atandike practice. You got it. I got it. I don't know how I could. Jjukiramu akaseera ke babadde bonna. Nga mukazi watubambye abadde afaayo ku lulwe. Yerabira ddala nga singa aba tagenze mulaba. Aba amuliddemu olukwe. Yagamba ndaba kujjako kiseminti banakijjako olulala. Yawulugumya essimu. Naye ng'essimu agikuye wa nakyala Jozi Mayazi. Hello? Hello. Hey, Josie. Ogamba ki Jozi? Mbadde nkusaba nzija at least tubeereyo ffenna. Kano ke kafu kayitibwa Hearts and Horses. Therapy Center.
big ride? oli mwetegefu ogenda ku big ride? I'm really glad you came. Ndi musanyufu okubanga ozze. Hey, Akiri okay? they're for real friends. Ab'omukwano ekyo kye baba bateekeddwa okukola. Friends, that's friends for. This place is pretty cool. Kafu kalungi. It really is. Easy, Dusty. Baba bali awo waliwo gye baleeta eyitibwa Dusty. Hey, Josie. Ogamba ki Josie? Is that the horse I'm... Yo y'efalaasi gye ngenda otuulako ey'empangulukufu. Dusty. Nedda yeeyitibwa Dusty. New horses like Dusty get spooked at the littlest things. You'll be riding Snowflake. Yamugamba nti efalaasi yo gy'ogenda otuulako ogenda kuba otuulako eyitibwa Snowflake. Naye wankubadde kwegamba naye eringa Dusty ebintu ebiwogana bigikyankalanya. Step of the way. Naye totya ngenda kubeera naawe. Coach taught us this cool breathing exercise. Manyi kooki yatuyigiriza tulina breathing exercise. Batugamba nti obanga ali mu bwengula And breathing out. bw'osika bw'oti oba osika ebire ebya blue, then bw'ofulumya bya grey. Blue sky is in, grey sky is out. Okay. Thanks, McKenna. Weebale nnyo Makena. A little better. Alisi kati mpulirako bulungi. Awulira kati afunyemu ka confidence akatonotono. Ndi mwetegefu. Eyitibwa Snowflake gy'agenda otuulako. Ne bamugambye kubanga eri ezze ekyankalana. Ne bamugamba ne Snowflake eringa Dusty, eri ebadde eyitibwa Dusty. Dusty ebintu ebibeerawo nga bigiragira bimanyi ozikyankalanya. Mukazi watu yatula n'awulira essanyu. Owulira otya boy? Awulira nga ali okay. Oli bulungi eti ye. Katonda watu yenywezeza ku shadow. Kati erudda waliwo akaveera. Mpewo negenda ng'ekafuuwa. Eri yeyitibwa Dusty. I'm gonna call her Snow. Kaveera katuuka erudda. Ne katandika okwaya. Bwe kakwaya Dusty ne yeekyanga. Dusty mu kwekyanga ne Snowflake neraba akaveera kwe kutandika okwekyanga banyweze. Mukazi watwali waggulu yawulira nga atidde. N'asooka yeenyweza ku shadow. Ono yakiraba ng'akaveera ke kasikyankalanya kubanga already trainer yabadde yabagambye nti ebintu ng'ebyo bimanyi ozikyankalanya. Mukazi watu kyava yeetoolola. N'asese waafuna ekyasobola okugezaako okukola okuyamba. Singa ajjawo akaveera kano zikyasobola okudda mu mbeera. Laba asula emiggo kwe kuyitawo erudda. Kikola kutaasa Jozi. Era bwatu n'akafuna n'akajjayo erudda. Ye Makena. N'asooka akakuba ensawo. Era bw'ensolo ne ziryoka zikakana. Ono n'alyoka assa ku kikoowe. Yajja. I'm sure glad your friend was here. Kyokoze kibadde kisuufu nnyo Kamala. Tuli basanyufu okubanga mukwano gw'omunnaye abadde okuba singa si ye. Oba osanga tetwanditegeereza zikyankalanya nfalaasi. Aya. Hey, McKenna. Ogamba ki Makena? Tulaini yajja. What are you doing here? Ate okola ki wano eno? Josie invited me. Jozi eyampise. Hope you're not mad. Kansube toli munyiivu munnange. I just thought that you got... Nalowoozezaamu nti oba osanga mujja kwetaaga okwogera mu ababiri. Ngeri gye muli banywanyi. I'm going to go help... Nze kankwate kuba ngenda ensooka ennyambeko oli otwalayo enfalaasi. I'll be back. Nja kudda. Teyagala baawukane. Ngeri gye badde basiya kubirira mu kyakusatu. Weren't you supposed to get your cast off? Oba tetuteekeddwa kweggyako kiseminti. That another lie. Oba n'ekyo wannimba. Look, I'm sorry I lied about you. Onoosoonya bwe mba nakulimba train. Chris, Ku bya Jozi. having a tutor made me feel like Wabula okunsomesa a loser. nawulira nga nze luuza. Can't you understand that? Tosobola gezaako kitegeera tulaini. Maybe, but I don't understand why'd you Oba osanga be getting your cast off. naye kye neewunya kiri kimu lwaki bakuggyeko kiseminti. Don't you care about gymnastics? Tokyafa ku bya gymnastic kati. We're supposed to be in this Tuteekeddwa kubeera mu kino ffe mbiriri. gymnastics. Mufaako. Really right, Kale Josie. ofokasinga ku Jozi Our camping trip? n'omutwala ku camping trip yaffe. What are our secret hands? Secret handshake yaffe n'ogimuyigiriza. I'm sorry. Onoosonyiwa. Later that day,
I finally understood what I was reading. yagamba nali musanyufu ku lunaku lwa nsonga nali ntandise okutegera bye nali nsoma. It's not that dumb. Sigamba nti kya busiru wabula Tulane, I'm friends with Josie. ne mukwano gwa Josie. That doesn't mean she's gonna replace you. Naye tekisikiriza mbu agenda kudda mu kifo kyo gwasinga. Tubadde basya kubeerera mu kyakusatu. I've been kicking her butt. Okimanyi kuva mu kyakusatu mbadde nkuwangula. So, Kati again? tuddemu tubeere basyana teera. No problem. Nange mbadde nkumisinga mbunayi. Ladies, with a Aya. qualifying meet just 3 weeks away. Banaye mukimanye nti qualifying Start of practice. za competitive Fully. tiimu zigenda kuba zibuza weeks 3. Very nice here. Sierra kati ennaku zino kabaka mu front. Baba bali awo kafulunga kisemiti bakijjeeko. Mulabani ajja banayi. Kyekyo bawuli essanyu okubanga akomi badde bamisi kafulu waabwe mu kikwaka ne beam. Bamusimbirawo obugalo. Katonda watu. Kazwadde bali mu practice. Yakomawo ku beam. Now today? Yeah. Oli bulungi olwaleero nti ye. Yagata otandikire ku beam nti ye. Manyi bagamba sekawuka kaali kakulumye. Remember it being so high up. Kati awulira atyayo. It's the accident. Of course you're going to be a little bit scared. Yamugamba okusya ku accident yatuukawo gy'oli. Nkiwa era of course oba olina okutyamu. Naku zino abuusabuusa ensonga boy. Yeah. Mutuufu tekikola. Then, why don't we just go work on the lobby? Lwaki tetusooka ne tugenda ku lobby? I have to keep trying. Nyina ogezaako, nyina okulemerako, sigenda sookako. Nyina okulemerako. Aya. Nagezaako nga bw'asobola ofukasinga ne mubwongo. Come on down, McKenna. Vaayo Makena. Come on. Jangu. Why can't I do it, Coach? Lwaki sobola kikola koki? You've healed physically, but Physical owonye. it's just going to take a little more Wabula kirabika mentally kijja sooka kikutwalira akadde. self. But if Naye saagala weekake. competitive team, everything I've worked for since I was Senga situka ku competitive team buli kimu kyonna kye mbadde nkola kubanga nkyali mwana muto kiba kitegeeza nkoze kya bwereere. To take it one step at a time. Omanye ebintu bino olina bikwata mpola. Tolina pakuka. Take care of itself. Ebisigadde byekwasaganya byokka. Lwaki abakulu mwogera nnyo bwe mutyo? Now go stretch. Lwa nsonga ffe tuba tumanyi genda ofunewo stretchingira. Okay? Osooka ofuneka confidence. Omugabi physically owonye wabula mentally okyalina obuzibu. so. Are you Kaakati to get your cast off? obadde musanyufu okugyako ekisemi nti nkyalina obuzibu. I'm gonna do all of this. Get ready for the meet and Simanyi ngeri gye ngenda bikwasaganya. Kwetegekera miiti, report. kusoma bitabo, kola reporting nga 15. Both. Byonna It's too much for me to handle. nyinza okuggwa byombi ate. Okay, calm. Kakana. Anything about doing it on your own. Tiwali yagambye nti ogenda bikola weka. It's like my mom. Otandise obulikika nga mange. You've got me. Mama wo mutuufu oyina nze, oyina mama wo, oyina Josie. See, any more tears from you? Ate sisaagala kuddamu kulamu mazzi g'owulidde. Okay, now you really sound like my mom. Kati ate obulikika nga mange. It's kind of creepy. Naye kintisaamu. Tofaayo. Nze wendi gwe bamugumu. Kyekyoka. Kati alina osoma ebitabo. Ankle Asobola okukola ripooti nga 15. managed to finish her Kati alina ofokasinga 1996. practice ya meet. Her heroic move clinched a gold medal for the United States. Babagabe basome ku bitabo bya athletics. We're watching Carrie's Bakakeesa baliwo mu biseera ebikadde easing. n'ababazi babaawo. So scared, but she still managed to land that. Onagamba nzijukira ebiseera ebyo oyo ye namulabako. Kusya kye yayitamu tekyali kyangu. Naye ekimuyamba ebiseera ebisinga bw'ayogeramu ne maama we. Kimuwa confidence. Yajja kizibu tannabafuna sitamina. Kola bulungi naye ekizibu ekiriwo katulabe You can do it. osobola okikola Makena. Trainer amugamba okikola. Atuuka mu bigezo. Naku zino ebigezo kyabikola.
asaza olushaja ne Mr. Wu agamba kwe ekizibu kikyali kukya practice taba abaana oyaga tufudde bana abaana bayitawo buyisi ebitabo byasoma obuzibu buli wanooka ekizibu kyalina ajjukiramu ekigo kimulemesa okukola kyateekeddwa okukola yasooka neyebakako n'awummula maama yajja anti mbadde nsazeewo okuleetera ekyeggulo nze siddanga kawona ekirowooza nti ndikkulaba mu kaseera ka gymnastic nga ssebo otudde osoma naye ate nyina omaliriza lipooti eno manyi kyandetedde okufiiringa kuula okusoma ku bathletes abalala n'ebyo bye bayiseemu nabo. I still haven't stuck my dismount on the beam. Coach Isabel says that Coach Isabel yaŋŋambye every time I go up there, I think I'm gonna fall. I can't nti ndabika kale nawona before. naye nga ssaawona bulungi mu ndowooza buli lwekwateko bugenda waggulu eyo ndowoozaamu nti oba osanga ngenda gwa. What's the worst that could happen at the meet? Guluza kyattabu kye kiyinza otuukawo mu meet kono butakwalifyinga. Gymnast, like I've dreamed of being my whole life. Kino ekintu kye kinyamba okugezaako otuuka ku kintu kyange kye mba ne tutakasya konna. I do. Bwe naaba sikikoze nja kuba siina makulu sikiwa nti nja kubaako nekyekuno nja kuba nkufaako gw'oli kawala kaagerawo ereka. My wonderful granddaughter. Nange oli muzzukulu wange nfaayo nnyo gy'oli. Okay. Something for you. Nyina nekeekuleeteddeyo yajja yeekaanyi genda okuzza amaaso katonda wa jajja alina kamuleetedde bambi girukwekanya wati nga kashufu kamala. Beautiful. Kuliko makena mpozi ngo gashyeko ne munyenye. This is for you to remember that no matter what happens tomorrow. Kano nkakuleetedde Alice kagezeeko kujjukiza kakibe kye kinaaba kituuseewo enkya kimanye nti gwe oli wanjawulo gye tuli. Hala olwaleero Keystone Kips bagenda kuba bava singa balala bebbali wano bagenda kulondamu competitive team ibeera y'abantu basatu ebegenda okukwata ekkubo okusobola ogezaako kuyitamu basobole okgenda mu Olympics ya 2016. Aya batandika obayita Makena waliwo gwe basinga okweraliikirira ali mu kiyitibwa performance plus gymnastic banayazi hai abazadde batuuse dda oli mwetegefu onaye maama we yazze wabula yesi musanyufu lwa maama amusindiikiriza nnyo ebisa ebisinga ne waba akoze ekintu maama we amugamba kibulamu aya kaseera katuuse zonna zigenda tandika mu ddakiika 10 balina osooka ogenda maaso n'okulihasingamu awo kwegezesaamu kyetwandisinga womapu ala ono gwe basinga okweraliikirira muganda wange akuba ziri embi. Yeah. He's pretty much a shoo-in for one of the 3 spots. Good luck today. Nkwagaliza mukisa munnange olwaliro. You too. Naawe bw'otyo. Aya. Makena. You came. Oze jozi. Of course I did. Of course mbadde nyina okujja. How are you feeling? Owulira otya kati? You know how you said that ojjukira bwe waŋŋamba mbwe simanyi ndi fearless. I don't feel that way right. Ekyo sikiwulira mu kasi akano kennyini. You can do this. Nze ekimanyi osobola okikola. Stay at the ranch and you'll be brave out there today. Ojjukira ku lunaku luli lwe twali ku ranch ku farasi wajjawo akaveera ng'okozesa obuvumu. Good luck. Nateera olwaliro ogenda kubeera muvumu nkwagaliza mukisa nze ngenda kubeera bbali nga nkwekkaanya. Anoonya confidence Makena. Tulane, I can't find Tulane ayudawa ambuzi. exercise starts in 5 minutes and she's up second.
exercise ino kuba kati nga ziwedde bagenda ku from dakika 5 kyukate simulaba ko tofayo kamunonyi yajja mbinaabiro. What's going on? Train kye kigenda maaso ate. Oh, no. Is it nerves? Or are you sick? Oli mulwadde ofunyemu Sick. amaziba gayi. Mom wanting me to be as good as my sister. Ni mulwadde lwa nsonga mama wange ayagala mbeere mulungi nga sister wange. Sick of the pressure. I'm sick of... Nkoye pressure, nkoye buli kimu kyonna ekigenda maaso nze. Kikyate. Sometimes Ebiseera ebisinga I wish I would break my wrist. ngamba kale singa namenya at least omukono gwange. Then I'd have an excuse not to do it. Nandibadde nfuna ekyokwekwasa obutenyigira mu bintu nga bino. What about going to the Olympics? Ate byogenda mu Olympics 2016 fembi. Well, Ojjukira I you for keeping a secret. yagamba nti nakunyigira okweka ekyama Ew. wabula nange nnyina ekyama nga nze ekyakyoba. I don't want to do this kind of... Nze saagala kgenda mu bino ebya gymnastic ono. Why? Lwaki ate? It's not fun for me anymore. Kwegamba nze sibyagala. Or lets me forget that all that matters is winning. Maama neerabiza ebisigadde byonna yafokasinga ku kimu kuwangula. The only thing keeping me here. Tiwalize kye njagala kubeera wano. Ekinkumirawo ye ggwe. Remember when we watched the rhythmic gymnast? Ojjukira bwe twaba bali abali mu rhythmic gymnastic. Feel the music? Engeri gye bafiringangamu omuziki. That's what I... Ekyo kye njagala bwe mba wakola gymnastic. Well, Njagala kubeeramu aba at least mu mbeera eyo. dear Mom, I can't talk to her now. Sisobola kwogera naye kati. Lwaki? Because I just can't. Lwa nsonga munaye sisobola oli mmange. I'm not sure I want to go out there either. Nange sikakasyamu nandiyagadde ogendayo. Fall. Kuba mbeerawo ne ndowooza nti oba osanga ngenda gwa. Do this. Naye kino nnyina okukikola. Okitegera. Together. Tukikole fembi tuvudde wala nga tukikolerera. Kikaseera. Okay. Bw'oba bw'oyogedde no problem. Work. Oli mwetegefu. Ready to fly. Ngenda kikola naye nga nkikola ku luro. Ko kagamba kino bakasindiikiriza nnyo katukesera tebikyakanyumira. Bakwate kubo ne bakoma otyo. Oze. Oli mwetegefu ni mwetegefu. Okay. Aya. Then let's do it. Then tukikole. Ogenda ku furo. Aya. Next up is Tulane Tomas from Shooting Star Gymnastics. Okuva mu Shooting Star Gymnastics. Tulane. Gendo balage gendo bakakashi. Wabula ko kakafuru. Iranga kufuro. Kufuro kakwata kisoka. Train bakakashe. Aya, kajja. Njaga wekanye. Kabanyumire. Yasinzira. Nasooka bakubira ziri. Ndeeta. Yuyo. Wabula waliwo bannalukeesho. Waliwo ono. Next up, McKenna Brooks from Shooting Star. Nina kyaba amuyita. McKenna Brooks. Labon. Next is Kufuro sebo kabaka. the uneven bar. Mukazi watu yagenda kati. Ayitibwa Sierra. Genda kubba. Empaka sebo jagenda maaso n'okwajja. N'ayitawo. Laba nnono. Oli mukyeke sebo kabaka. Katonda watu. Laba Sierra. Yasinzira. N'atereera. Sierra agenda maaso. Train yawagidde ku luno. Watandika n'omuwagira. Kino kyajja. Baba. Katonda watu. Neki yitawo. Kuba twistinga bbiri mu bbanga. Kakana nga kiri wansi. Tulane Thomas from Shooting Star Gymnastics. Ayina ogenda ku bbiimu. Mukazi watu yasoose ku bbiimu. Tulane.
balance gobolagako obulazi awo. Ono yasula n'agamba tufudde kati kasiya kagenda ku beam. Yagitulira n'asooka alowooza n'agamba Katonda wange. Abaana bavaako kati no yalina okuddayo. Abo bavuddeyo. Naye ng'essomero lyabwe lisinga kwesigaye ku kikwalagana ne beam. Basinga kwesigaye ku beam. So good, McKenna. You've done great. Yeah, but what if I mess up on the beam? Yagamba ebisigadde byonna siganyi mbadde musufu. Wabula bwe naamesinga up ng'atuuse ku beam. Kyava mugamba togenda kikwa, togenda kumesinga up. Gwasinga era gwe tusinga okwesiga. McKenna Brooks from Shooting Star Gymnastics. McKenna Brooks okuva mu Shooting Star Gymnastics. Agenda ku beam. Aya. Is it Ndowooza kye kino? knocking Dad? Genda obakakasi naawe okankana ki? Genda obakakasi. Nze weni ngenda kuba nekkaanya. Yajja! Kyava atuuka ebbali. N'asooka awaga. Maama woza kimugenda. Ogenda kikola muwala. Yayina osooka okonsatratinga. Yayitawo. N'asooka bakakasa champa esooka. Bonna bakonsatratize kuba yasembayo. Aya. Bano bo bamwesiga bamumanyi. Abo bamumanyi kabaka. Yuyo. Katonda wat. Kaina balance yenna. Nkyaleeta obujogoli. Katonda wange. Laba tabu. Wa. Yuyo. Banang. Kuba zikati wiru. Zibaka eya. Wa. Genda macho McKenna. Bakakasye bugwasinga. Kali yalina okukola spin avueko. Okuvaako kati we wali tabu. Kyokka kye kimweraliikiriza. Yasooka n'asiriikirira. Jozi alengera. N'asooka kakanya wansi emikono. Yaza amaaso eri Jozi. Jozi n'amutunuulira. Yamugamba kimu osobola okikola. Gwe ky'oba okola sika blue skies in or from your grey skies out. Nange gwe wakinjigiriza. Bonna basiriikiridde beebuuza ekigenda mu maaso. Wabula akyasirise. Naye ng'alina okuvaako. Tayimu eggwayo. Kyava abaza. Namanya this is it. Yasinzira mukazi wattu. Njaga wekanye. N'asooka yeetooloola. Kakana ssebo ng'atuuse. Teyagwa. Wabula naye kyali kizibu okikkiriza. Teyagwa. Ne bakuba endule bagaa kyekyo kweri. Gwasiiga. Maama nyawe. Waawe. Yali takikkiriza mwana asobola okikola. Wabula asobodde okikola. Gwasinga McKenna. Waawe. Kati balina osoma results. Beetaagako abantu 3. Ku bonna ababadde wano. Beetaagako 3 bokka. The 3 gymnasts to qualify for the regional competitive team. Abasatu abayiseewo for regional competitive. Tomas from Shooting Star Gymnastics. Trainee ayiseewo.
wabula ye tabyagala ne bamusimba obugalo. Muwala wange webayizuka kuwanguzi munange ono okuva mu performance plus wasigadde ekifo kimu kyokka katonda wa atutte ekifo ekisembayo ayitibwa ani McKenna Brooks okuva mu Shooting Star. Gwe katonda watu mama nyao bamaze ne bayitawo babiri nga bulijjo badde bajja bakikolerera bawuli essanyu abasigadde bonna ninga amaze badde bakigwana bambi kawuli essanyu kwe kujja kasiika ne munywanyi wako Jozi. Mama yali ludda nga takikiriza kyabasuka musimba akafumito ati muwala taata ye yamwetika bwetikibwegula ati muwala wange gwasinga wabula nayitenda ku mutima. Tulini I come to the coffee shop? Yeah, give me 5. ogera kujja mu coffee shop kono musoke mupenda kikatano. I'm very proud of you. Mu butuufu nkwenyumiriza musfiri ye mama. For someone who just made the regional competitive team. Muntu atuuse ku regional competitive team sikutega lwaki oli munyivu ate. What are you talking about? Lwaki? This is what you've wanted for. Kino kyobadde oyagala okuvira nedda. Kino gwe kyobadde onjagaliza. Forget it. Tulane. This is what we both wanted for. Kino fembi kye tubadde tweyagaliza. Nedda mama. I'm not Tasha. Nze siri Tasha nga sisange bwe yali. Zibino sibyagala. Saagala kino. I know that. Nkimanyi. I never thought you were. Ira sidanga kawo nendowooza mbu olinga mugandawo. Baabawo. Nibagenda maaso n'okuwaya. Nibakayanamu awo. Oza ki ekigenda mu maaso kono nkugamba eki? Kamwatulidde maama waako. Naye yasobola okitegeera bambi. Niwankubadde abadde akasindikiza naye nga kawala kaakaagaliza ekisinga. Well, I'm dropping off the regional. Ngenda va ku regionals kati. I was telling coaches about it. Mama nga agenda kinyonyola bakochi. Not thrilled, but she gets it. Si musanyufu naye asobola okitegeera. So this means. Kakiba kitegeeza siyala abadde akutte kyakuna ayinza okuba gwe tugenda okuteekayo. But on the rhythmic gymnastics team, anytime you want. Naye ngenda kubeera mu rhythmic. Ojja kunsiika naye akasiira konna. Osyegeera. Bwe jangu sikulinaako mbwa katuli baseya. Okay. Let's go get some mama cake. Tugende soke tufunemu akasiya kecha. Ono bamugamba. Agenda kukiika yayita yakuba omulanga. Do you guys want to invite Sierra? Mwandi yagaye tuyite Sierra. Sounds like she's in the mood to celebrate too. Nze ndowooza naye mukazi wattu ali mu mood celebrating. Already huyo kati yagenda otukiikirira mu kyokubiri mu kifo kyaffe. Mukazi wattu akiikiriza. Yaguno mukisa gw'amaanyi. Bakwateko ne bajja bamusiikane. I think that athletes only define success by whether they win or lose. But the most successful athletes know that winning or losing. Kati okusiira ku lipooti gye balina okuba mukazi wattu agamba. They were able to balance. Nti okusinziira ku kyayize eri athletics. Things going on. Tekiri kubeera successful oba kufiirwa. In this book. Ebiseera ebisinga kibeera ku balansinga. Bitwe ebisinga okubeera ebyamakulu mu bulamu bwo. Everyone runs into trouble and everyone gets scared. Buli omu yenna ebiseera ebisinga bagamba asobola okudduka n'asiika n'ebizibu. Era buli omu yenna asobola okugezaako okuba nga atya. Niti kigana gezaako kuba nga ofuuka mulembe oba fuuka mulungi. Ali ku lipooti. You've got to believe in yourself. Mulina okwekiririzaamu. You can do anything. Nti osobola okukola ekintu kyonna. You also need to believe in the people. Era olina okukkiriza ne mu bantu.
Because they're the ones. Kubanga abantu abo Always be there for you. bebagezaako okubeerawo woli bbanga lyonna. Butere bamusiba obugalo ne ku lipooti si mubi. Yamaliriza waawo n'akwate ku basembere kwe kujja Ludasika ne banywanyi be nagabe bakayise Makena shoots for the stars. Nabagabe is a dedication to my lovely baby girl Christian God love Namatovu. Kano konka kolede ye mwebale nnyo Mukama bakomere mweraba.